yako akawuwo. Bat Magunda katurebe awadde yo office mu butongolo lwa lero oluvanyuma lw'okugitula mu kumala emyaka etaano okuva mu 2015 okutuusa omwaka guno nga esaabalamuzi w'eggwanga okuva lwe yalondebwa omukulembeze w'eggwanga lyatu. Kino kiddiridde omukulu ono okuweza emyaka ensanvu ssemateeka w'eggwanga gy'alagira ssaabalamuzi okukomako okuweereza mu kifo kino era ng'ejja ssaabalamuzi Bat Magunda katurebe gy'aweza ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde. The constitution says the chief justice retires at 70. Me, I want to retire. I'm tired. Do you know how many years I've worked in the government? I have worked now in public life, 8 years in the Attorney General's office as a state attorney, 13 years in government as a minister, then now 12 years as a judge. That's about 35 years of public service. Tell me why I can't say you want to retire from public service and go and do my other things. Wabulo n'omukwayo w'ofiisa akuutidde abalamuzi bonna mu ggwanga okola n'amaanyi okukendeeza ku muwendo gw'emisango egirwa mu makooti n'ategeeza nga kino bwe kivudde ku balamuzi okubeera bangalo bunani. For the judiciary to open up so that people ask us questions. You see, there are people who think asking a question to a chief justice is and hard work, we've got to do it. Yet we must really open up when people see that we are their servants. So these open days. Katurebe yalondebwa omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni ku ssaabalamuzi mu mwezi ogwokutaano mu 2015 era ng'amaze mu kifo kino emyaka etaano bw'eddu nga kati woofiisi enaagikwasizza abadde omumyuka we omulamuzi Alfonso Kigamoi Owinyidolo enkya yaleero ku kkooti enkulu e Nakasero. Ono yeebaziza nnyo bonna babadde akolagana nabo musigali n'eddamuzi wabula n'ategeeza nga bwe basaanidde okukola n'amaanyi okulaba nga bamalawo emisango emingi egikandaaliridde mu makooti ag'enjawulo mu ggwanga. My privilege to thank all of you for this close working relationship. But also to say there is a time for everything under the sun. I have served, time to go home. Time to go home. To go and do other things. I'm not tired. I'm not tired. But not tired. I think I will go and talk to God. And as I said, do a few other things. Can you Kevin? Ya kusaki de gulide ino kulwa ABS television. If you go beyond the 80, that's pain and suffering.